إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد tena malungi ga Allah subhanahu wa ta'ala tumwega ila Allah soksa sana mirembe kwa chiti wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yatusomesa obusira mubuno buli kalungi konna Allah kaya gala na katubulira na tuwe sambia na buli kabiko na kata ya gala Allah subhanahu wa ta'ala yatunyanyola nyota wahidi ono kututambu ila mtutabu kifechino كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد تامر لكم ذكرزا يكتك الله كيغزا بدب بنا ينا يغال السنو لوانا كوليج سموكا كيونا وفمون سنغو لمسلام ngoli mukiriza wa mazima حديث يا عبد الله ابن عمرو ابن العاص يقام النبي صلى الله عليه وسلم فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ينا يقال أولي أنك مسانسة وكفم لنبوي سبنو أو نومرنو bamuyingize jana kole kisoboka kyonna okufa kukutuukeko ng'oli musiraamu ng'okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala ng'omwawula butuufu bw'okumwawula bw'ofuna ebizibu gy'oddukira Allah subhanahu wa ta'ala bajjajja tebalina mugabo mu bulamu bwo bw'ofuna embeera zonna ez'enjawulo tolina kakwate ku bigali kububbo mwomubitanda nedda Allah wa subhanahu wa ta'ala kyobokola ng'okufata kunna bakutuuka lwana ove mu nsi nga tolinayo kayirizi konna kewesibyemu kakutereza embeera lwana ove mu nsi nga tonaabangako ku bombo lweza anti emikisa kugoba ebisiraani ng'olinaabo olw'ebigendererwa ebyo afudde mukomera kunaabako ebisiraani ojja ttabula kino ne kino eddagala lino ebyo lwana ove mu nsi ng'okimanyi nti emikisa gyonna giva eri Allah subhanahu wataala kutaasa embeera zonna Allah subhanahu wataala nga tonnaba kumusinkana Allah tereeza obusiraamu bwo bwoba yakala essanyu Allah ng'oyagala akuwejjana tagenda kujiwa kujjako abalijja n'obusiraamu obutuufu فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا النار ننسكر الزيون تأتينا كسين كانوا ملسوا الله أقول من المؤمنون جميتوف ولا يشرك بعبادة ربه أحدا تمكتا أنك الله تقول الشرك ويسام بن يشرك متين يوم مبلا bera walanyo nebi byonna byonna ebirimu okumugattako Allah subhanahu wa ta'ala kwera guzo kwenjawulo kwesambe
ودعي الله سبحانه وتعالى مبتوف كتاب التوحيد توحيد يقول تامر الله بيتوم كتاب الإمام منين محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تبارك وتعالى منين قتلكوا تواجكونكوا باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب إمبارح يا بنا بترز التوحيد ملمو بابو النا تفوق مترزة أجينا كبوا الجنة الله سبحانه وتعالى أن كتبه الدعاء تبافني أشبون رزق النا إمبارح يا بنا نيلواتي حققوا التوحيد بترز التوحيد نبامو يجينا رزاء مبانا بابوي Nebo abali nabalongo na achimanya na obana ngabana abalala. Tebali na mikolo kyanja ulo. Tebali na byanja ulo bajja kubuka nedda. Yatereza tauhid mu bulambo wonna. Allah subhanahu wa ta'ala agena kumuwa jana bi ghairi hisabin wala adhabin. Qala wa nabi wa Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah gwe yawachino echebe na muwe binji. Namu wakilakumu Qur'an Natuma Banabibu nabunna Baddamu kutumu angalofa munuriole Wajaalna fi dhurriyatihi nubuwa Walkitabi Nga Allah wiatuga wa msuratu al-ankabut Ebi abitu kako Namu wanizate nga nabu banabi Lama haqqa tawhid Wiatereza tawhid Namu wakeneza mumbela jialimu Masana mwagari amanji Masana mwamani gabi mumbenedda Mwekali ne mubantu abali bamwecholode ngabamukolo kujeri shirk Ibrahim alayhi salatu wassalam banamuruz kulembeze bwaliwo yo buwango byakabaka byaliko misere ebyo byowecholodwa nawe nanoza fe kabaka mwino mukolera bino unabye samba obajja kulwana kunyweza buwango bwo Agalo bulunji kutereza tauhid byonna byonabita. Sahaba byonna babireka. Nabanyera ku Islamu Allah subhanahu wa ta'ala na basitula radiyallahu ta'ala anhum. Aya yaddakum mulyango guno walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Musuratu al-mu'minun sura ya Bakiriza. Abali ne jana wageno kwesima kubango olibwa awulira kubalongo ofwabo banabbi ba Allah. Iso gawari wa nabi nedda Allah na atubula na kuwa kiliza na uwe bali na kuwa. Kula mbuwa mbuwa nabuwa na tebako la shiri. Nebuwa atuka kumbela chinga agena kufumbula mwasi. Allah we, challa wa ala. Ya mumalila hasbi Allah wa ni'ma alwakil. Nabi wa Allah Ibrahim baka suka mulilo. Kumbeleyo. Kaina kwaiza kolo kujako Allah we subhanahu wa ta'ala. Mbela nawe ganya bana bagenda mo. Winebi okwela guzabyo nanti ate binoza aba maana amanya tibaga sima nedda tobirina Allah wa subhanahu wa ta'ala nituko mako hadith ya Husayn ibn Abdurrahman eljitwaliko jitwala ba empavu humanyono Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullah mweyaji omuri yangu guno ntie nateleza tawhid okay mabira webitendo biyaba na abo kwesima aba gendo kuba mukabirisa wenga bayingira mujjana batereza tauhidi ya vitendo vyo nevi na vyo geno kulawa nga vyo nevi jude mutauhidi siafatu wa chikona kwa kumtandi kwa Husayn ibn Abdurrahman buyerea tude mulukunga nga mulimu Saidi ibn Jubayr tabi ya muneno yo Hasan al-Basri rahimahullah weyagama tikatala al-Hajjaji Saidi Hajjaji ibn Yusuf al-Thakafi yata umumanyono Saidi ibn Jubayr وما من احد الا وهو محتاج بعلم سعيد اليوم يروي مسرته ان متعفو لعلم يا سعيد ابن اجب ابن جبير نابن المسحبه بجان ما مبوزاكو سعيد ابن جبير ني اتولانغا وكوجوكانيا كتوحي شكولاغا تري دالاري ولنا دني كوي ولا بفونغا بيني بينيني مبجوكانيزاكو الله سبحانه وتعالى مبجوكانيزا ماتيكاغا الله سبحانه وتعالى كتون سعيد ابن جبير أطولا مفو فجوكا نفو الله سبحانه وتعالى كما تيكاقا الله كالتوحيد نبوز أيكم رأى الكوكب الذي انقضى البارحة كما أني على بيام منيين يقول إيشرو
falaga nti munyenye Allah subhanahu wa ta'ala yazifula nga rujuma li shayatin zikuba shayatin zage nga niziwuliriza nizagala okufuna amawulire okuva mu ggulu nezijja nezigaleeta eri abalaguzi nebongeramu banne babakkiririzaamu ne bwe yatuma ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tezaddamu kukkirizibwa era nga zikubibwa emmunyeenye zino nabbi saa sallama n'abagaana nozigobereza amaaso mu hadithi ya Qatada abiqa abu Qatada alharith ibn rabi'i al ansari eri musnad gwa imamu Ahmad oboolyawo bano bagamba kyagwawo mu mbeera ngolita kigendedde obula kugira bwabula sigigobereza maaso kyebava bagiraba bone mu mbeera eyo ekiro ekyagwawo abaali ebweru ne bagiraba naye nga tebagigobereza maaso kubanga yakigaana sallallahu alaihi wasallam fakultu ana Husayn ibn Abdirrahman nagamba nze nagirabye nange emmunyeenye eyo nagirabye eyagudde thumma kultu ama inni lam akun fi salati nabagamba naye nabadde siri mu sala twalaba nti basalafu abalongoofu abo baali bakweka emirimu gyabwe nga tebeeraga baali bakola emirimu eminene naye nga tebeeraga radiallahu ta'ala anhum era n'okulaba nti bawansi mu mbeera eyo nga balabira ddala kyebannakola omukuwa manya abanene yagamba nti idha ra'aitu man huwa akbaru minni kultu sabakani ila lislaami bwendaba omuntu asinga emyaka ngamba mubutuufu yansooka mu busiraamu mirimu gyakoze mingi nze sigikolanga kubanga bo tebeesukuumyanga bagamba mwebali leero ng'oli olumuga nti omusanze asaala sunna aga si sunna yokkane n'okusiiba nasiibyo bo tebakirina radiallahu anhum agabwe nalabanga omuntu ansinga nga yeesuubiriza nti kyasuubira ku ye nti ndi wawansi mirimu emyaka gyamaze mu busiraamu mirimu gyakozeze sigikolanga kyasuubira wa idha ra'aitu man huwa asgharu minni kultu maqtarafa min adh-dhunubi wal ma'asi maqtaraftu bwe yalabanga amusinga obuto emyaka emito nga taga nti mmwe mwakoleredde ky'obusiraamu aa aga nti obaolyawo n'emyaka gino emito masambi ge nkoze nze ku myaka gye mmusinga ayinza okuba tagakolanga nsaana nnongoose nnenenye eri Allah aga nti aa mirimu gye tukoze twatwako twazimba emiziki twala aga nti ono ayinza oku myaka gye alina gino emitono masambi ge nnina gye tagalina nadda eri Allah neenenya wa idha ra'aitu man huwa mithli bwe baalabanga myaka gye gimu bali myaka gye gimu kultu ng'agamba nti ya waili insabakani ila ridwani rabbi azza wa jalla qabli nga ngenda kufaafaaganira ono senga akola emirimu emingi n'asooka n'abeera w'amaanyi n'asituba amadaala nga nze sigikoze kitegeeza nina okulwana mbeere nga mmusinga twenkana emyaka nsinge nina kulwana kubeera nti mmusinga bwe baali abalongoofu abo radiallahu ta'ala anhum Husayn ibn Abdirrahman abagamba nze nabadde siri mu sala munyenye eno wenagirabidde walakin lugittu naye nalumiddwa ladduk kikolaku al aqrab enjaba scorpion erina obusagwa yali emulumye rahimahu llahu tabaraka wa ta'ala ekyali kimututta ekiro ebiseera ebyo kubanga ayogera bwatyo nebiseera byali bimanyikiddwa mu basalafu tiba byakusaala kusaba Allah kusoma Qur'an nabagamba nadde siri mu sala naye embeera gye natuuseeko yeeyo rahimahu llah qala fama sanata saidi ibn jubair amubuuza wakoze otya kultu irtaqaitu namugamba nafunya nsomerera ku ruqya qala fama hamalaka ala dhalika kyekyakoseza ekyo nina obujulisi kubanga basalafu bwe baali ku mbeera yonna obasanga mu lukuŋŋaana olw'enjawulo n'obujulisi ku mbeera eyo sikola bukozi kubanga Allah yagala emirimu emirungi emituufu tayagala mirimu mingi basanga bano mu nkuŋŋaana zonna mweziri mwali gakubuuza buzibu ki buzibu ki kirabamu buzibu ki tukoze haramu tuliisa ku bantu tusomye Qur'an anti olwo bali mu madda ga Nuhu mbogo
Nabi sallallahu alaihi wasallam mamu wangagusa na agenda imadina ni mamu jamu maka mumberezi kubako mawo ni magula u maka kibadamu kukuza madage ni mberezi wa yaluwa kubawo inuwa imamu waba nene wuna kibadamu kubela mungu nganezi wumusanga ya kubuza buzibuchi hati tabi yono abuza Husayn ibn Abdurrahman wachi wa sumie wafunya kusumia rukuya uinobu jurizi نعم قابا نعم حديث حديث حدثناه الشعبي حديث يجب سمسا يجب تبولي لا أمان قبيتا الشعبي رحمه الله تبارك وتعالى عامر ابن شراحيل الهمداني رحمه الله أمكم التابي يا منيني الشعبي يلي يجب أبولي لا قال وما حدثكم نعم بوز حديث تجي يبا غامبا يبا سمسي كوسين زدو كوسين كوليو قلت نعم غامبا حدثنا عن بريدة ابن حصيب غابيت يكو الصحابة يتوى بريدة ابن حصيب اما يبا غامبا حديثينو موقوف يكو مكو الصحابة يرتبي سيقوا بيان نبي صلى الله عليه وسلم لا رقيا إلا من عين أو حما تري رقيا وقد يكون رقيا wachiso oba obusagwa ngoli alunidwa abojedwa ebisole ebyo busagwa akosaru kuyono mulonji amanyibali bali bula hadithe ne baga bala rukuya alfa rukuya asingira dala ne biraso akosaru kuya unwadde zenya one rukuya asingira dala yo wachiso twakona kwa tugamati alainu haqu ekisecho kya mazima muntu asobola okukira dala embera حديث يا أم سلمة بيسان وموالا يلي أوليس أم سلمة يبيري تيوسي تينتي تيوسي نبينا بلغانت مكسر قيا فإن بها نظرة تيسو زواب دك تيسو حديث يبانفو يا عامر ابن ربيعة ويتنو للمنة قبيت سهل ابن حنيف غانابا المسجة ملونتي نيو نهام ويوني فانا جيرا فانا نام ونيني آو صحابي يقولون أقوى وانسي كيادة مكسس للمتوى فنوبطا ويوالب أن يلوغ أولاده ويفن أبو بانغب وانسيمبو نقواتي وانسيمبو شيسو حبيب أبوز ومبولي يقوم بلا نابا وقاما نيكو مغمسو بلزايز وقبانغا سلوكي أفوت كوي نابا نبام قاما أنت عامر ابن ربيعة نبنا ميتا نابا قاما ألا ما يقتل أحدكم صاحبه وقوما لأخاه ومكم مرواتي أبتا مغانده ama inibajia mwete wante chiso chisobole ya dalo kuta tunava mbuna mwensi nafu na agaluwati nafu nembele zanja unenga chiso benenga jie chiso mesako tujie chiko unakeyo maso hivi ni subhana wa ta'ala na yache tuko saruku ya mesumi sanabi sallallahu alayhi wa sallama loko nyeza kuadhkari zanja ulu annabawiya siyatulaga bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa sallama katia ruku ya asinga ne solo oba ne mbera sinezenja ulo katinye njaba ikulumye weboso mbeda urukuya na ye Allah subhanahu wa ta'ala wabakiriza obulamu buddawo ne uwera bulungi nyo kachava ya kose ebijindu chino tabi yono Husayn ibn Abdurrahman na kose rukuya chino chino kala kad ahsana manitaha ila ma samia vika mewe ya ruulila Sa'id ibn Jubair amuga kirungi biwulira erebi go byokolede ko kirungi okubango tambulide ku bujulisi walakin na ye hadathana ibn Abbas walo bujulisi obula lo bunene oba ibn Abbas agena kumulaga anti yakosaruku ya sababu musomere ku rukuya ni wali wedale lisinga ku mulyango guno ogwa rukuya mulyango guno ne sheikh ya guleta Muhammad ibn Abdul Wahhab mushabish no kitab at-tauhid gwa rukuya tujja kongera kugaziya ko mu kifo kyago nemu ufunze nti hadithi eno gena kila mangaruku ya singa ya gogowe someride kumangaruku ya mwangu nyo toka ne wasome suratu al-fatiha no jitingana mirara ya mirudi ya maziga noga kwa sana noga nywa ruku ya munene ni Qayyim rahimahullah yumi ya kumbelaji ya ita munga aliye maka tiwari basawo tiwari dagala nega manako sanga suratu al-fatiha ejiso manga mirara yafuna ange chombo nati kama ulusa maziga zamzam naso mange yukwanyo nagati yafuna yodagala mubanga na yali tuke
Nebu ya reo kala kukame ya gamba da chiri kuburi omu. Mnimu wa gendo pike sobu kese sani. Ya alfata ajitumanyi. Ngalabi ya dabini zobu takula chiyo chakenda kumukole. Bino vikola emitima. Elie mitima emiramu. Kola kwa vyo. Kupanga Kur'ani dagala. Mwelebi ogera kaya bino kaili mwenyini nganyo lako na agamba. Tibika ambo bino metu ogera vyo ulilati suma surat al-fatiha. Suma kul huwa Allahu ahad. قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس دقال اليامان إنه في قولك متيمة ملام ناندر كفير التوحيد سيبولي متيمة يعني زبكو السنبي قانا ناكو بجفانا نغتيري نغي تسو نغتيوجي تسالة نيش سنزيلا تكوتي ونزو تكواتي نتيمولي ميرو كوسا نتيتا سالبونج نغتيه تسو تشينا بزيو Noni naachikuata, naachikuwa bulungi, nechisari ya dala bulungi. Chisochi ya chimu. Katine Qur'an yemu, sula zezimu. Kul huwa Allahu ahad, kul a'udhu bi rabbi al-falaki, kul a'udhu bi rabbi al-nas, uriyasi kwa sangadagala. Dene, natalunga mruza, chigali nebilala, nga zezu, nga yedagala dene. Umanyaba nene, nga Abu Bakari as-siddiq, radhiyallahu anhu, manyiwa inebi gambo binji. Ukwejjanjaba nenga kukkirizwa tekulina buzibu ne Abubakar yatejjanjabanga Qur'an azkari ezo nye omutima gwa Abubakar gwali gwa Abubakar as-siddiq radiyallahu anhu yali yakkiriza Allah mutuvu okumukkiriza zine sura betwogera nti al-fatiha ruqyono wabbeeyi ko yenna omutima gwa mwanjulu kufu eri Allah wa subhanahu wa ta'ala kiriza tawhidi mutuvu okumukkiriza kubanga ruqye bwato mwangu Tali yonzi waseka wanja ulo, nibaji ya kutuma waseka gundi, ya inavi asuna ila vyanja ulo, chekweza kisemi tuwala atano, kuruku yonu la. Kwewa njini njino, soro kusema ruku ya. Suro zimanyezo. Al-Fatiha ujimani jiddi ngani. Allah subhanahu wa ta'ala, atia kugwila kutase bintu binji shayatini, ibiso, isalwa. Nenemena Allah bikutase, mwesi guwabu, bulimu Allah wachalla wa'ala. One kundu kireli yaba buze. Aba ina manyanga vete kwa seka guni. Nenga hariku mbuzo unena obutagambika. Katiruku ya. Uwe sama dewa njino chaka ibatu vyo. Uno sama kulu wallahu ahadu. Kula audhu rabbi alfalak. Kula audhu rabbi nasi. Nofu jambi batu. Uwe simu lombiri kwa nawa amani. Allah kutasa minji. Kutasa ndwa dezenja ulo. Aba nawa ine ndwa tetestekele. Kabia ubyo mokura biya angunyo. Sigena nonyeleze nyo seka gundi yako teta ina cha yewlo. Seka gundi cha alina. La gowa nino sabula kubena antwe vikosa abdallah. Mutuwa Allah wa chitiwa. Kala, walakin haddathana Ibn Abbas. Ibn Abbas anayina hadithi yatubu lila ani Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Ngayija kun Nabi sallallahu alayhi wa sallama anahu kal. Nabi ya gamba. Uridhat alayya al-umam. Banda gebi bina. فرأيت النبي ومعه الرهط نالب النبي غالنا الرهط موينو وكتوا بساتو نو موينة نبي غا يقول الدعوة بانغ الدنيا نينغا بانتوا مكيرزا بالي وكتوا بساتو نو موينة كاموكو سن نبي يبان يوم بغاما قتلا قبل أن يكمل دعوته وغتن نغلز الدعوة يكتبوا Chafaya nine nambeya. Na amanya masinga waga wanyo la hadithi. Ngeni waga nedda. Ya tuki za nako ola. Nako la dawe banga dene. Na yawa antwabaya nukula kwego muendo gwali mutono. Aba kiliza tawuhidi kwe jane. Kumanga wa nabi wana. Chiba jana chie chisoka tawuhidi. Hamu kiliza. Nibaba ngo muendo mutono. Allah takubunana namba. Kwe tuki liza. Kwa dawa. Tufuwa jiko la mantua bategezi. Allah wa subhanahu wa ta'ala. Tufuwa kubategeza. فهذا نوح ونبي الله نوح قد أرسلنا نوحا إلى قومه فمكث فيهم ألف سنة أي قامة مصورة الأنكبوت الله يموت منام لم يبانت بألف سنة إلا خمسين عاما إن يأكل كمي وجيكو أتانو يأكل من ده مواتان نقول الدعوة فما آمن معه إلا قليل أما كل الزباري بطنو نيو قيل 40 ومن يمبا غبالي 10 انا وقيل 12 ومبا غبالي 12
وقيل غير ذلك نبي قابلا نينغا باري مويدو متونو نيو نينغا يقول الدعوة ومونا أجندا هو أمامو أنوكو لباري باتونو ناس غلان غي واما يعلمو بالنبي باتان أبين كيزو بيقرأكو الله سبحانه وتعالى ناكوتي يلن نبي أبيرينغا بو نينغا علمو بو صلى الله عليه وسلم صوت الأحقاب فاصبر كما صبر قل العزم من الرسل الله بيقرأ ونبي باتانو مصورة الشورى لمصورة الأحزاب والنبي ومعه الرجل والرجلان نالا النبي غارينا ومغبرزهم غارينا بابيري والنبي وليس معه أحد نالا من النبي غارينا ومغبرزينا يقول الدعوة مياكا جي يقول الأقامات ناتفنو مغبرزينا تسوبوكا نهنغا غوري كمازيما كمانغا أمازيما نمو برانغو اليوم يبقى جماع تتوالا بانغتوهن لآيات إذا النبي إبراهيم غا الله ويتا جماع Mwantu wanabaga na kumukiriza. Ngariyomu. Sera chaita wa chuwambu. Faamana lahu lutu. Nelutu alayhi salatu wa salamu na mukiriza. Allah ya mustula. Na mwebye ngerebi. Nene nenga ya soka kubela omu. Katilibu wabela omu mchika. Magwe mikola wajigana ejaba longo. Kubarula. Mikola wajigana eje nyimbe. Wachite gerante chitufu. Si walumbe ya tutuwala. Eretu ina ya malaika walumbe. Fena tuliba kufa. Kufati kuata ni kila kuwalumbe. Kujia kutuwa labana wana mbine chitu neda. Kuwabigana. Hile nyebe zato zibera mu. Ochimanyi si integera ya batabuliki. Ochimanyi integera ya musilamu. O musilamu tawela mulumbe. Lumenya wa nzikirize ntufu. Yasome sana Nabi Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallama. Kunganeze zebi kampe o zaachika. Tozibera mu. Nebo sigala omu, onna mwona nebagana yegwe jamaa. Nabi agenda kujabwatu, Allah ya biyamula ganga, nabi, talina ya mugoberezi, na yena, nenga wamani masoga Allah, subhanahu wa ta'ala. Idhrufia liya sawadu na azim, fadhanantu annahum ummati. Nabi agenda ukulaba, alaba, wantu wamani, onichata yada sawadu na azim, echiduga kwa chilene, bachi okiranga, bachi geza, abantu omhadithi ere ya Adam alayhi salatu wassalam weraga nti Allah mwana mutonda nalaba aswida an yaminihi wa aswida an shimalihi ekiduga boba abangi yarategeza abantu abangi kudione kukono abadio abamujana kono nga bamumuliro ne wano bategeza kintu abangi biyaraba sallallahu alayhi wasallam ne bamulaga eno arbu haqiqi binonga nabbi abirabira koddala kyangu Bantu wabera mwenye nyumba ye, nala viviri ya Amerika. Viri mubulaya, nebile wala yonangigona, lari mwenye nyumba ye, chuchangweli Allah, kwena chinabi wabimulaga, sallallahu alayhi wa sallama, embera zona. Okono kwa nukula, eri, awakuba, banabi ba Allah, tabaraka wa ta'ala, heba sahaba banene, ubifanani. Eri woyogele chafatia Umaru, majukila Umaru guyalaba mufilim, nedda. Bano basahaba banene basahaba banene radiyallahu anhum banabi ba Allah banene bukala ku nabi Yusuf nakube kifana nigu yalaba bubuka gwe yalaba luso muka manyi kidobo yone fubwali na nenga yete aka mu kifana chaba nabi ba Allah basahaba radiyallahu anhum bali ngabati anawe kwawe nga kulaza ngalo nga yagala kubalaga nga nabi bo yalaza hadithi ya Bara ibn Azib bayalaga ebintu ebinabi twewala batube nokusala dhuhiya Yalaze ngalo na gamba wa yadi akswaru min yadi Rasulillah. Na yomu kono kwange guno, mutono kugwa nabinga atia. Okuloza ntibu wabala gabu hati mwizo okuloza. Oba kube kifana nyiku mkono kwa nabi. Kale ulobutia wajayo kufana nyiku kwa nabi wa Allah. Kwe nabi wa Allah Yusuf, nabi wa Allah Musa. Kala, anaya nizo kufana na nabi wa Allah huyo. Anaya nizo kufana ya teke mkifana nchi Abu Bakar, as-siddiq. Yatambu ya kusiku nonga wa mujana. Asahaba wunaba chimanyi. Ania avaye yete kama chifana nchenti film. Nisenga ya liviso kanga cheta agisa kubira ga mumerezo. Allah ya libada jena binabi nabi wala kanga wacho masahaba. Kubanga baya gadi chino chimula ga chimula zi. Na mula gibi bi nabi yuna. Kia biwa jira nga ya biwa sumesa nga sallallahu alayhi wa sallama. Biwa faya waba nabi wa nabaa kule mbira. Karewe chino sobi nene. Nabi wa Allah okuiba mubifana nyi. Ifana kwa hivitu. Tupole wa vudeyo. Na haba kafiri benyini. Nibata andika na okuba. Wasanga ifana hivya nabi wa fi sallallahu sallama. Wabitade mubichi. Mubukantuni.
lwaki n'abasiraamu nabo tebabifaako tebakitwala nga kikulu ate oba nabo bakuba fanani yabasahaba bannabbi bifaananyi nti bali kufiri ledda ibadallah kwanukula kunene mu hadisi eno nabbi abiraba nga allah bamulaze bonna faqiila li haha musa wa qaumuh nabbi yalowooza nti abo abangi baalabye kubanga allah yali yamulaganyisa abantu be bangi umma yeeno ng'akimanyi yabbeeyi yankizo nnene tuke yali yasaba allah n'amuwa kitundu ky'abagenda okubeera mu jjana nga bava mu umma ye shatr ahli ljanna kimu kyakubira ab'omu jjana nga bava mu umma ya nabbi saaa sallam fazaadahu subhanahu wataala allah n'amwongera thulusai ahli ljanna bibiri byakusatu ab'omu jjana bava mu umma ya muhammadin sala allah sallama umma eya tawhidi umma eno yeegendereze nnyo omulyango gwa tawhidi ne weba njogera ne weba bigambo babyegendereza tawhidi ebikolwa walo byotakolera nabbi sala allahu alaihi wasallama nga yasinga ebitonde bya allah lwaki umma eno allah okugisola bwato najiwa thulusai ahli ljanna bibiri byakusatu laini zigenda mujana zigenda kuba kikumi abiri nga laini kinaana za umma eno ey'owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ummatu attawhidi nabbi alo agenda okubalaba abangi n'alowooza be bantu ba umma ye ne bamugamba oyo Musa n'abagoberezi be fiihi fadila fadilatu Musa alaihi salatu wassalam mulimu obulungi bwa nabbi wa allah Musa alaihi salatu wassalam n'abagobereza abangi baalina yakola dawa nabbi yamujjukiranga nnyo rahima allahu akhi musa allah saasire nnyo muganda wange musa fakad uziya akthara min hatha fasabara baamunyiza n'okusingaawo n'agumiikiriza mu dawa kyeyaliko ku bantu bano beyalina abaali abazibwe nnyo banu israila n'ebigezo ebine bye baayitamu ne bagaana okwawula allah butuufu bw'okumwawula naye yagumiikiriza n'anyweza tawhidi musa alaihi salatu wassalaamu yagese wana bakiwaja abangi bafirawuna bakaruna bahamana bonna bonna baali ku biseera bya nabbi wa allah ono musa alaihi salatu wassalaamu ne yagumiikiriza n'anywerera ku tawhidi n'akoola bannaabategeeza tawhidi nga anyweredde ku allah we subhanahu wataala mu mbeera zonna ne bwe yatuuka nga firawuna zze agala kubasaanyaawo batuuse ku mazzi emabegejera firawuna lijja wano mazzi abantu bonna ne baggwamu amaanyi be yali nabo ye yabagamba qaala kalla tekisoboka inna maiya rabbi mulezi wange ndi naye allah subhanahu wataala mu mbeera eyajjukira allah subhanahu wataala obannabbi obawulira kibe kyakuyiga mu mbeera yonna gyotuuseemu nti allaho bizinesi eggwawo bagambye gundi akola bwati naffe fenna tuli basiraamu tobikkiriza inna maaka allah oli wamu ne allaho allah agenda kutereereza embeera bonamwesiga subhanahu wataala embeera yonna yonna tobaako ogezaako nti mu mbeera eno kano kagezeeko tambula nako la allaho mwebali abantu nga bagamba basiraamu nga basaaze naye nga balina embeera ez'enjawulo ze balina tebeesiga allah waabwe subhanahu wataala webali wallahi nga basaaze emyaka ku myaka ku myaka juma tezibayitako yidi beebo bazisaala naye ng'alina keyeesibye kakakasa nti kano kamukuumye ng'akeesiga tereeza nga tonnasinkana allah subhanahu wataala tereeza nga tonnasinkana allah subhanahu wataala nabbi musa allah musitula ويتلز التوحيد فنظرت فإذا سواد عظيم أقام النبي صلى الله عليه وسلم من أدام ناتون الإمام لقي وعلاقين وقل بألاب أبانت وأبانج أنيو فقيل لي هذه أمتك الإمام قام بي أميو هي أميو يقين أكسين مجانا يقين رزني التوحيد ممير الزنا walo n'ebikolwa nga byali bikkiriza mu bibiina ebyakulembera mu umma eno ne bakigaana bakiri haramu ogenda mu suratu yusufu abaana bannabbi yaqub nabbi wa allah yusufu bwe yajja ekirooto ekyo mu kukivula bonna nga bakuŋŋaanye baganda be ebyago byonna kharru wa kharru lahu sujjada bonna baagenda wansi kye bagamba sujuudi kye baakola amanyi baga baagenda ku ruku'u
kubanga kibaita sujudu mulimi olwalabu okweka kanyako boti bochikola ekyobwo koze eba sujudu entiko yayo kuteka kyenyi kutaka ebyo sujudu entiko yayo gyobwo koleda nene bokakanya bwono otekawo mutwe bene ebyo kyobwo koze sujudu era kikujja mu busiraamu nobateko ne bakubako n'obugundi kikujja mu ekyokoze sujudu wala bali yabagamba udkhulu albaba sujada muingire muri nga muri kuki sujudu yaitategeza kibagende kusujudu bana ingira batabana atamula tabula ali abalago okola ki kuingira nga bakaka mu mbere bwe babigana abantu israila chefa cha nabi musa kati sujudu yeyo bano kibakola bali yabagamba genda kumavivi ye mbuza je bali babuza mu bisera bino kumulembe kuno kikirizi bwanedda Unebe kuna kwege nezenyo tauhid Tokiri zibwa Nebobo zimaso gan nabi Sallallahu alayhi wa sallama Kukanzi keyo nga nabi yasinga Abaduba Allah tokiri zibwa Mwebali Ngoba uli ya waga Abasidam Nga neno jebali mu government ya Government ya abu Bino vya abu wangwa Bisiyamu tebuina buzibu Bwati sangane vya fi Bino jariba gahaji mulamba Nge vya abikola Nga abikole de chitonde Yono ni daddala enzikirizaji ya somesa wakitiba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Nabi wa mulaga abantu ba umma yenga banji. Ya mugambe ye umma yonga basinga wa Musa alayhi salatu wa salam. Wa maahum sabuuna alfan. Nga mwomu imwe mitwalo musanvu. Yadukuluna aljanna bighairi hisabin wala athabu. Na binabala nga mwimwe mitwalo musanvu bagenda kuingira jananga tebabaliddwa tebafunye na kibonerezo kyonna mu kaburi zaabwe jana kumberensi wote bagenda okula jana olyadduke mama we taata we mukyala we muganda we bonna yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi bi kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi yomunga ali kulwe Aduko mtu kwa yari okumpe nye bonna. Yono bagena muwa buterefu. Jana. Bighairi hisabin wala adhabu. Abantu bano. Babo gira nabi sallallahu alayhi wa sallama. Makuba agamu musnad wa imam Ahmad. Nabi ya saba. Nega ila Allah. Fastazartu rabbi fazadani. Maa kulli alfin alf. Nega ila Allah amuongere. Allah na amuongere bulirukumi. Kujine mitualo musamu. Bulirukumi. Na muongera ko lukumi. Emitwalo omusanvu buli lukumi Allah na muongera ko olukumi. Lakuma hadithe elimukko obunafunafu. Naye walaisa dhalika ala Allah bi'aziz. Obulungi bwa Allah bungi. Obulungi bwa Allah bungi. Kyo kyangu nnyo eri Allah subhanahu wa ta'ala eri abaddu abatereza tauhid okubeera nti abibawa. Bange emitwalo omusanvu mitono. Mitono. Wa sahabe ngeri jibali mjibaya gala munnabi ngeri jibatu kilizu jibati lezamu tawahi jiba mitono ukubela anti lero na uvela muna ngembira nebulu njibwa Allah munene asobola ukubela anti ya muongeri wachiti wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama elia wakonaba gino kutereza tawahid ya musaba Allah muongeri na muongeri mhadithi ili musnadu kwa imam Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala mkubuli rukumi na muongera ko lukumi tabaraka wa taala thumma nahaba wa maloko gere mitwalo musanvu nasituka chikirizibwa amanyi bajja mmoje chikirizibwa musomesa wabadde mu darasu nafuna we chimukutte na bawo nga tasabye bayizi kichina buzibo kyo nabi sallallahu alayhi wasallam yakikola abadde abasomesa atudde nabo nasituka naagenda mu nyumba ye bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wasallam era chikirizibwa kirungi omusomesa Okubeera nga amasala bwati agaleeta mu bantu ne basigala bakubaganyeko ebirowoozo mu ngeri eyayirimu kubanga bwamala okukyogera n'asituka n'abalekera ensonga eno buli omu agikubaganyeko ebirowoozo kiki boogera ku yo mitwalo musanvu mwendi sirimu buli omu atandika okukyebuuza akibalekera ng'amaze okubagaba mitwalo musanvu bagenda kuyingira jana bighairi hisabin wala adhabi mu umme eno ya nabi sallallahu alayhi wa sallama فدخل منزله لا ينجرا من يوم بيس الله صلى الله عليه وسلم فخاض الناس في أولئك فالصحابة كمانا كنتالي كما كنتكو نيو
فدخل منزله فخاض الناس في أولئك نبي صلى الله عليه وسلم ينجر من يومبا نابلكا نسونغي ناجوغد batandika okukubaganya ebirowoozo ku bantu bano emitwalo omusanvu abagenda okuyingira ejjana bighayri hisaabin wala azaab nga tebabaliddwa nga tebafunye naibonerezi waliwo okubalibwa okutono hisaaban yasiira ke bajja okuleeta fayiro y'omuddu gibikulemu ensobi mu eziri obukendeevu ne bagimukwasi waliwe kumubuuza ku kintu kyonna kubanga yenna manuukisha alhisaabu uddiba yenna anaabuuzibwa fayiro bagireese tulabamu wano nsonga eno yenna oyo agenda kubonerezebwa alibuuzibwa ku nsonga yonna alina okubonerezebwa naye gwe bali bala okubala okutono nga tabuuzibwa kati amanyi bagamba obuli awo ku siku ekuno okwa hadithi eno kubanga okwo kuli ne kubakkiriza bangi abasigadde kuno obuli awo kwanjawulo nti bo bagenda kuva mu kabuli butereevu tewali na kulagiwa fayiro zino kubuuzibwamu kubikulamu bagenda butereevu kubawa nga bayingira mu jjana asalullaha min fadlihi alazim nabbi bwayingira basahaba radiallahu anhum ne bagamba falaallahum allazina sahibu rasulallahi salallahu alaihi wasallama obaolyawo beebo basahaba bannabbi abalina enabbi salallahu alaihi wasallama kikulaga ne basahaba bennyini baali bamanyi ekitiibwa kino ekyokuba sahabi kinene okonno kwanukula ashia arrafida abavuma basahaba bannabbi naddala abanene nga abubakari umar n'abalala ne balaga nti bonna bonna basahaba baava mu busiraamu okujjako abatini ennyo be bajjamu nga mukaaga oba musanvu abalala bonna bonna ne bagamba nti baava mu busiraamu enzikiriza eyo nkyamu osinkaneyo allah subhanahu wataala toba musiraamu kyekituufu kyovala ebiko byamanyi abanene bingi ku nzikiriza y'abantu abo ashia arrafida nga bakyegattako nti si basiraamu allah atugesezza mwebali mu ggwanga lino bagakawo balina n'ebikujjuko amasomero bagalina manene mangi amalwaliro n'ebintu eby'enjawulo bingi naye bw'obategeera beegendereze sigaze enzikirizayo entuufu baakitegeera basahaba nti banene kubanga bonna abankizo allah subhanahu wataala yatulaga nti bonna bamujjana mu suratu lhadid wa kullan waada llahu alhusna la yastawi minkum man anfaqa min qabli lfathi wa qatal ulaika acdam darajatan min allazina anfaqu min badu wa qatalu wa kullan waada llahu alhusna yali ayogera kubasiramukanga tebanaggulawo makka n'abasiramukanga amaze okuggulawo makka ninalaga nti bonna bonna allah yabalaganyisa alhusna aljanna kibaita alhusna aljanna abamu ne bagamba basahaba falaallahum allazina wulidu fi lislam falam yushiriku billahi shaian obaolyawo beba bazaalibwa mu busiraamu nga bo tebakolako ku shiriki tebaaliko mu mbeera zakweraguza abamu ku ze baalimu nga bayimba bajjajja ebyaliwo mu biseera ebyo huban la tauzza manata tebaaliko mu lubaale nga bano be baalimu ebyaddungu mukasa musoke bo tebaabikolako ebyo tebaali mu mbeera ezakweraguza baazaalibwa mu busiraamu ne babukuliramu nga tebalina yirize abasibamu tebaagattawo ku allah subhanahu wataala mikolo gyonna gyonna egya shiriki tebagiriimu naye basahaba entegera yaabwe ennungi abantu abayinza okufuna bino bafaanako bwe batyo lam yushiriku billahi shaian tebakolanga ku shiriki bulamu bwe bonna bonna babuze eri allah subhanahu wataala tebalina mbeera zonna zakweraguza wadhakaru ashiyaan ne boogera ebintu bingi eby'enjawulo ne bakitegeera nti okufuna bino omala kutereeza busiraamu fakharaja alaihim rasulullah صلى الله عليه وسلم فأخبروه نبي نافل مناكم وبالي الصحابة بنا بلونج نما مبولي لا براجي يبالي كامو كبانتو بنا متوالو مساو وباني نفمو يتولي وبات تولي يمونغ بات يبوز والصحابة بنا بني شنو مبو سيدي ناو ينو تيبوز مويندي وبانا ينجر الجنا أنت نغو جنو تلزان نبي بيايو جيرا صلى الله عليه وسلم
kubanga bakubaganya ebirowoozo nabbi n'ababuulira ayagala okubeeramu ebitendo byali atya n'abagamba sallallahu alaihi wasallama humu lazina la yastarqun balina ebitendo bino tebasaba kubasomera ruqya makuba agamu omusaayi musirimu kyajja nti la yarqun tebasoma ruqya kubeera sheikh islam ibn taimiya rahimahullah n'abalabagamba siri nywevu kubanga bakkiriza basoma ruqya nabbi yasomanga neyesomereranga nako sallallahu alaihi wasallama bweyalinga agenda okwebaka tulabye sula ziri esatu yazikozesanga nnyo sallallahu alaihi wasallama ba jibrili yajjanga neyemusomererako ne aisha radiallahu anha mubuladde obwamaanyi yakwata ebibatu bya nabbi saa sallama n'asomereramu esula esatu ezo n'akozesa ebibatu bya nabbi ng'amusiimula mu bulwadde nabbi tiyamugaana sallallahu alaihi wasallama bal n'abakkiriza n'abagamba nti ruqya talina buzibu ebbanga lyamalanga temuliimu shiriki yenna temuliimu kweraguza kwa njawulo talina buzibu kati kitamwa ogenda eri omuntu omugamba akusomereko ruqya naye nga tekiri haramu eddaala erisinga obunene gwe wennyini ruqya tugambye mwangu osobola okumwesomerera manyi bagamba hadithi eno bonnabbi obaoliawo ayinabye yali agamba bamadaala amanene mu tawuhidi n'obukkiriza oba waggulu nga ye asobola okwesiga allah we subhanahu wataala neyesomerera singa tunaagala tukigambe buli omu mulimu ajja okumaliriza ng'agenze mu makubo agatali matuufu bw'aba afunye ekirwadde ekizibu asobola ofuna ewa sheekhi gw'agenda omutuufu atali wa bulimba asobola ogenda n'amusomererako naye nga kirina eddaala ekimussaako bw'aba nga ye tasobodde kwesomera kubanga kyangu surat alfatiha ogimanyi gye tugambye suula zina essatu ozisembayo ozimanyi ayatul kursi ogimanyi gwennyini waali badde wesomera talina ruqya wanjawulo ntuseeka gundi ye ruqya wanjawulo yamukola bwasima baava tanzania bala bigambo byangu nnyo qurani giwa obudde naawe osobola okuberaga esoma ruqya era eddaala erisinga okuba eddene kati nabbi kyagamba abaana balina eddaala lino nga butereevu tebagenda kufuna kibonerezo kyonna tebagenda kubalibwa jjana tebasabanga kubasomera ruqya genda ng'asaba buli omu ruqya ruqya era yesiga allah subhanahu wataala ebigambo bino asobola okubyekozesa amanyi nti ddagala ddene suula si za bulijjo nga bwatuba nti awe ziswa zetumanyi la akimanyi obunene bwazo yesiga allah subhanahu wataala quran ena akimanyi nti ddagala si byakugezesa tagezesa bugezesa suula zino zetumanyi nezikola nedda akimanyi nti ddagala ly'amaanyi nabbiri yagamba okuva ebazimusaako esuula ezo nditeriiyo bukuumi bw'amaanyi bwiza singa muntu alina suula ezo jjukira naye baali bamusindikidde eddogo omusajja oli omuyudaaya labid ibuni al asami al yahudi allah n'amusaako esuula ezo n'azikozesa bwekitiwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama kati basaba ruqya nga gwe omulyango gukyajja era tugenda kugwimirirako tulage omusomi wa ruqya omutuufu abeera atya era ruqya omutuufu ali atyo omulyango guno sheekhe agenda guleeta mu maaso mu miryango egiddako mu kitabo kino kye tuliko kitaabu attawhid mulyango mulamba ogwa arruqa wattamaim ruqya neziyiriza eyo byonna byonna sheekhe agenda bikoonako bulungi tukyali mu introduction gyaleeta kulaga obulungi bwa tawhidi okwotiisa shiriki naye nga emiryango agenda giyingiramu ddala tawhidi amuyingiremu munda kulaga emiryango eyo enjawulo gyonna egyo ajja kuba agikoonako rahimahullahu tabaraka wataala kati ruqya nga gwe omulyango ujja kujja tugugaziye biidhinihi subhanahu wataala wala yaktawun kitende ekirala kye balina tebeeyokya waliwo okujjanjaba oba okweyokya kino nakyo kitamwa neddaano byalingawo oli wafuna ebbwa oluusi bateekawo omuzigo ki ne bookyawo mbeera ey'okwejjanjaba okutyo nabbi yakitamwa bweyayogera mu hadisi ibuni abbas ashifaau fi thalaatha eddagala liri mu bintu bisatu mukkiriza byali wadde yanywezaako ennyo sharbatu asalin okunywa omuki omubisi mukkiriza kirungi nnyo omubisi ogwo obeere nagwo mu makaago ng'ogunywako ddagala ddene eiraga allah subhanahu wataala mu qurani alyogerako mu suratu nahal bwahaliza nabbi sala allah sallama naye akola ki agwogerako n'atulaga nti ddagala ddene nnyo kirungi okubeera nti omubisi ogunywa ogukozesa n'ebirungi byagwo n'agamba ekirala eddagala mu hadisi na ibuni abbas yagamba shippatu mihjan kibayita okulumika waliwo okwerumika kwekwa omunyindo
ne waliwo okumika ne basikamu omusaayi ogw'omuki omukyafu babangaye mu kibuga ennaku zebakikolamu ensi z'abawalabu bakikozesa nnyo ne kati baali bakikozesa nnyo ne mujahiriya nanabbi n'akisangawo n'akikaatiza n'abalaga nti ddagala ly'amaanyi bateekako nsuwayo n'ebyuma kati bakozesa ne basikamu omusaayi omuki omukyafu lusinga ku mutwe oba ku mugongo kiteekako ne kisikamu omusaayi ogw'omuki omukyafu enkola eyo y'okusikamu omusaayi omukyafu byekikozesanga nnyo sallallahu alaihi wasallam ate yakisanga oddagala ddene ddagala ddene n'ofulumyamu obukyafu mu mubiri yagamba ero n'eddagala eryokusatu yagamba kayinaalin kwekweyo ky'omuliro ogwo lusi nga kiwundu ne bookyawo naye yagamba wa akrahu dhalika li ummati nezo kyo kitamwa bantu ba umma yange temukikozesa temukikozesa kubanga mulimu okwekosa lusi mu mbeera ey'okujjanjaba nga bookyawo yinza okumaliza nga omubiri nagwo okukosezza ekyo n'agamba nga kitamwa sallallahu alaihi wasallam nekiba nga kitamwa kati abannatawhidi abalungi enkola eyo tebagikozesa ku bitendo bino ebina bye yalaga bye balina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun ekyokusatu n'agamba tebeeraguza n'ebinyonyi n'enkola endala zonna nkiyiseewo kikaba byakyo nti abagenyi bajja okaali kasse eryesimba ti agenda kuba n'omugenyi oluyongerako emmere babeera mu mbeera eziwazisa zakola ki zakweraguza ebiseera nibigenda kuyingira babeera awo olusayina n'omwana aggulawo ki aggulawo oluggi omulala ageze aluggulewo maga tuyingiriza bisiraani baba bagenda kigwako olwo abaana mumbeera ezikola ki ezifaanako ezo kweraguza laguza ebo tebabirina musanga atambula ekiro awulidde amuvaagaaga mukazikiza ti gundi ate kiwakyo ninnya mu bigere be babeera bukola ki mukweraguza kati agamba abalina tawhidi omutuufu bino tebabirina tebeeraguza laguza nambeera zanjawulo ebudde obwo kyengeri kyebukozeramu ebuti embeera eyinza okuba bweti yinza okufuna kino nedda tebabirina atatayyuru ogwo mulyango mulamba nagwera gujja tujja giyingira munda mu kitabo kino ekyomumanyi ono omunene Muhammad ibuni Abdul Wahab kati ogwo nagwe yaguleeta nga mulyango mulamba tetugja gutaganjula mu kiseera kino kujja kujja mu kiseera kyagwo biidhini subhana wataala tulage okweraguza okwo n'obusiraamu bwajja bwakusomesaako butya biidhini subhana wataala yonna mwegiri mu kitabo kino kitutambulirako kitaabu attawhidi nayogera ekitende ekyokuna ekigatta byonna wa ala rabbihim yatawakkalun abalina tawhidi omutuufu mu mbeera zaabwe zonna beesiga allah waabwe subhanahu wataala abagenda okuwona bafune ejjana bagiyingire mu ssanyu eyo eryawaggulu obulamu bwonna wa ala rabbihim yatawakkalun wabeera mu dduuka lye hadiweya talinaayo buntuntu buno bakasitoma osanga alina ebicupa ewansi mu bugundi mu ebiveeraveera ebyenjawulo bajeje ebyo tabirina allah wakimanyi bizinesi eno yagenda okugimukuliza mwebali bannange bizinesi z'abasiraamu bangi mu bibuga omwo genda okola okunoonyereza nga bonna bagaba haaji alina kino naye nga shiriki ali omwo mu maduuka bal abanene bebagaba bizinesi enene omwo bonna bonna ogenda kudde mu byalo nti alina essaba erisinga obunene hajati kibuga amanyi haaji mulamba babe bakola ki naye nga bizinesi amanyi ti abusiraamu nsaala ne ku muzikiti mpaayo ne wano nawo byetaagamu ebyobuwangwa bizinesi okutambula era ne baana bamwe tubadde bagamba mu kibuga kino tojja mumalako na kibuga muzeeyi nze najja muno mu kibuga mu kyenda naye byonna byonna obuntu buno obulaba naamulaga ku shiriki kyekibuga bwe tukitambuza kibuga oba oyagala okumalako nakyo haaji mulowooza ddiini naffe twagala eddiini naye kano ne haaji naye n'ateekayo oyo nno taba musiraamu ab'ebitiibwa kati byonna abizza eri allah subhanahu wataala babirina mu mbeera ez'enjawulo bwe baba baana bonna bakwase allah subhanahu wataala mwesige allah we yeyabakuwa jalla waala kimanye nti bwenna yagenda okubakkuliza mu mbeera ennungi twaki oba owambaza oba obwambaza obwo tale kano omwana olina okukamukolera mwana munaaze bino asobole okubeera mu bula buno nedda wesige allahwo eyamukuwa eyamukuwa bangi nga embuto zaavaamu bangi nga yafa bamuzaala kwe allah amukwadde mu myaka egyo tokolerako mikolo gyonna
yanjawula ekyo. Musabire busabizi Allaho amuteremu obulamu obulungi, amuwe embeera ennungi jalla waala, mwesige mu mbeera zonna zonna. Yemikisa gy'oba oginoonya bino bye banaaba eddagala lino n'aba lino ekyogo kati bye abakulu anti abato balina ekyogero baabakulu balina ki ekyogo. Mbeera eno embeera okuterera obulungi kati by'olimu tulabe ng'embeera gezaako bwoki bajjajja balabika banyiivu. Byonna byonna tereeza tawhidwo nga tonnasinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi agamba abalina abagenda okufuna bino bagenda kuyingira ejjana bighairi hisaabin wala adhab, bwe yayogera ebitendo byabwe ng'olaba beetoolera kutereeza tawhidi mulamu bwabwe bwonna mu mbeera zonna mu maka go, okuba nti gaterera bulungi tawhidi tewaliyo kiriyo. Omukyala kimanye nti ekikutebenkeza mu maka tawhidi. Bino bye bakusibirira awo, ojja kukola kano, omusajja oba oyagala ffenna twagala ddi, oba oyagala onywerera mu maka kano okakozesenga bw'oti musajja ka toli musiraamu. Kutuusa ebyo byonna byonna ng'obitadde omanye yakuteeka mu mbeera eyo ye Allah wa subhanahu wa ta'ala. Baabakyala bangi babirina babirina omwana baba abantu abatwetoolodde wano bangi bannashirike batwetoolodde mu mbeera zonna. Bamusiibula eno basenga asima asenga ow'ensonga bonna bajja bakuŋŋaanira olwoza bazzeyo kumwoza ayoza kugenda mu fumula banyine bamugamba mwana wange kano okolanga bw'oti olaba kulwayoeyo mu kisenge tavaayo olwoza bamukolako emikolo kumi balina ye batereeze bamusiibule mu butongole. Yano tuuka mu maka naye bw'atyo laba kwetooloola ayite mmanju adde olwoza ayina byana bira amule ensonga zaayina okutereeza atereeze shirika ebyobuwanga bye bamusibirira ebyo. Mwana ffe bw'otuukanga mu maka akola bw'oti bino bikole bw'oti mbeera ezifaanako bwezi. Ogenda okumulaba mu muzikiti ng'ayambadde bulungi ng'omusiraamu, agenda mu jjana agenda mu muliro wala iyaadu billah kubanga afaanako bw'atyo. Twagamba ne bw'afa ng'ayambadde nikaabu eriiso nga kulabikako limu nga kulabikako limu naye ng'ensonga ezo azikola ki asirina waddeyo waka abitambulirako wallahi obwati agenda mu muliro ne nikaabu ye kuvumira nikaabu nedda nungi somesa ya busiraamu naye tawhidi akole ki yoyo afaanako bw'atyo ng'abirina ebyo ne bwekiba ekirevu kiwanvu ng'akikuba n'ekikalu muliro engoye ziri eno waggulu naye ng'abikola ki kwetereeza tawhidi atereere wa ala rabbihim yatawakkaluun Allah waabwe subhanahu wa ta'ala. Nabbi bw'abyogera ebyo n'abakakasa abagenda okwesiima faqaama uqaasha ibun mihsan omu ku basahaba abanene manyi bagambayo ku basahaba abaali abalungi ennyo beeta mu ntalo ez'enjawulo. Uqaasha ibun mihsan naye n'amugamba ya rasula Allah ud'u Allah an yaj'alani minhum sabiraako Allah nanga ateeke mu abo abagenda okufuna ebyengero ebyo ebinene. Qala anta minhum nabbi n'amugamba oli mubo Allah bye yamulaga kikulaga obunene bwa sahaba Uqaasha ibun mihsan radiyallahu anhu yali yatereza tawhid nabbi n'amugamba oli mubo. Thumma qama rajulun akhar sajja munane n'ayimirira n'agamba faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum sabiraako Allah nanga ateeke mubo. Amanya abamu babanyola hadithi bagamba oboolyawo tiyalina bitendo bituuka bya Uqaasha manyine bagamba la nabbi yagala akikole aggalewo omulyango guno kubanga abakumukkiriza oboolyawo n'omulayalize nange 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 omubaka wa Allah la nabbi nayagala okukiggalo ekyokusasayiza naye kikozesa kulaba na bwakkiriza ono n'omulala ajjaggira la kanzikirizeeko tewali mulala kati nabbi okuggalawo omulyango guno kigamba ne sahaabi ono naye yalimu. Abanya bagamba abamu ti ne sahaabi ono yalimu naye ne nabbi okuggalawo omulyango guno buli omu ajja nga gundi nange nsabe nabbi n'agamba nti aa sabaha kabiha Uqaasha Uqaasha yakusoose.